Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobuli ky'omuziki. Omutabizi akadde kano mwebale nnyo okuwuliza omutabizi yona musinziira gwe wenna atuwuliriza. Katuyingire tulabe. Halo, Halo mukwano. Wangi ssebo. Oli otya munnange? Bulungi ssebo. Ani ono oba? Bambi Ntebukozza Kadima Namayanja ne Kabogoza, oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki mutabizi. Ennyabo twogerako nani? Nze Rona. Yegwe Rona. Ye mukwano, banaye nga nsanyusa okuwuliza. Naffe okuwuliza mukwano. Munaye nina ennaku ku mutima. Ennaku egamba ki? Ebintu byantabuseeko. Nina awantu we nali nkola. Okay. Kale nga tebampisa bubi okutwaliza ewamu. Mpulira bibyo. Kati naye ebintu byatandika ng'ebyolusaago. Okay. Mukama wange oba amannya nga kugambe. Ntewali mutawaana osobola okugaŋŋamba. Amannya ge aligaweesa. Aligaweesa. Kati yatandika mpola mpola. Nawe nga bw'obimanyi ng'atandika okumperereza aŋŋambayo akagambo. Aligaweesa yakutokota. Ye. Bwakutokota. Atandika. Nze ne ndowooza nti oba binaakomaawo. Okay. Kumbe nedda ekintu kigenda mu maaso. Kati yantwalanga mu bufo obumu obusanyukirwangamu. Okay. Nangulira ku kabbiya ne nnywako. N'enkoko n'endya zino zino enjokye oba zino ezinnyike mu byuma. Okay. Kati bwe yamalanga nga mu kunsiibuza nga nfunirayo akasente. Yanfunirangayo 20,000 ku 30. Kati twagenda bwe tutyo bwe tutyo ekintu kyeyongera kyeyongera. Nangamba mbu ayagala kumpasa. Mpulira kati kankubuuza ekibuuzo. Yes ssebo. Wakwanirawo nange oli ku mulimu gwe tewalinaako mwagalwa? Ganti wulira nali ninayo John wange. Kakati munnange ziri ssente ze yampanga nga buli nga bwe tusisinkana nfunirayo kasente. Okay. Kati nze nali mmanyi nti nno nga bw'obitegeera nti aba asiimye omulimu gwe nkola. Kumbe ye alina kirowoozo kirala. Kati ndowooza ye bambi yalowooza oba nange mwagadde naye ate nze si bye nali ndiko. Oba okitegedde? Nkitegeera. Kaakati munnange lumu n'aŋŋamba mbu ayagala kumpasa. Namune nze nina boyfriend wange. Mukulu Kadima omusajja yatabuka. Ekyavaamu munnange nga ngoba. Ndowooza nze nange ekintu kino nakiraba luvannyuma ne ŋŋamba ndowooza kunyiiga okwo kwonna kwaliko lwakuba ŋŋanye omwagala ate n'ekirala nga mmaze n'omwatulira nti ninayo boyfriend wange. Omusajja yakyuka eyali ambuuza ku makya nga takyambuuza nga bwe mubuuza tanziramu ekyavaamu n'aŋŋamba enkya tokomawo. N'akugoba? N'angoba akalimu ne kaggwawo bwe katyo. Kaakati wakola otya? Munaye kye twakola nga tudda mu kazigo kaffe nga twebaka ne boyfriend wange. Okay. Olwo emirimu gigaanye buli wenkuba omutwe byonna bigaanye. Kyokka batubanja rent batubanja emyezi 4 tetulaba ku ssente oba okiwulidde. Nga boyfriend we talina ssente kiki? Ali naye nga buli wagenda okusaba emirimu gigaanye. Ekyokulya tuwammanta kiwammante. Kati munaye twatudde ne boyfriend wange ne tubaako kye twateesezza n'agamba mbu munaye ye kasooka addeyo ewaabwe asooka aveeyo atandikire ewaabwe. Nange ngeno bwe njiya wa we nnyinza okukola ki? Nga ki ekimuzaayo? Ate munaye tetukyalina kyakulya, ennyumba yonna nkalu ebintu twabitundatunda dda kyokka nze binsobedde nange kati ndi mu kutandika kunoonya wa we ndaga kwe kusalawo munnange. Muntaase. Oyagala tukole ki? Kati mbadde nsaba bambi mukubire eyali mukama wange. Aligaweesa? Muneegayirireko, iye ssebo. Tumugambe tutya? Muneegayirireko mungambire munnange. Kale nzikiriza omulimu ankomyewo. Okkiriza ki? Kale twagalane. Okay, ye namba yaligaweesa? Eyo eri waggulu. Kale kyoyagala tukole. Ssebo. Tovaako nno beerako totojjaako simu. Kale ssebo. Kale. The telephone number you have called is not available at the moment. Please try again later. The telephone number you have called is not available at the moment. Please try again later. Owai? Essimu nga teriiko. Mugigezeeko mulabe. Muddeemu oba mugigezeeko mulabe. Kale tovaawo, kanziremu ngigezeeko. The telephone number you have called is not available at the moment. Please try again later. The telephone number you have called is not Ogiwulidde? available at the moment. Yes, Please kati try banaye again ngenda later. kukola ntya nze? Kati teriiko, tukoze tutya? Naye oŋŋambye erinnya lyomanyi ndyerabira. Rona. Rona. Naye gwe olowooza ekyo ekigenda okuyisa mu bizibu byolina kuddamu kwagala musajja oyo? Kuba nensi nawe ngenda kujja kapito, sirabawo ssente. Mu gwasooka nga kwana gwe wafunamu feeling yonna gy'ali? Saafunamu, nze nali manya neebaza mirimu gyenkola kuba Kakati gwolowooza zigenda kujja kati? Nedda ssebo. Kakati lwaki togumiikiriza n'oyiiya? Banange, nakulaba bwe wajja eri mukulu Kadima eri eruweero. Gwe tosobola kumpasa. Wangi? Gwe tosobola kumpasa. Nze nina omuntu gwendaba, ate munaye siri mu byagamba nti kyoba kisobola kuwasa. Banange, ate kaboggoza. Nzije mu bintu byammwe bannange. Ah, naye kabogoza si byaliko. Munkubya. Banange, kati ngenda kukola ntya? Kale wakiri mpaka namba katongole kasita titi yamulekawo fetutandikira. Wala tobalaata gwe bagamba etiti bwe yamulekawo ali awo ali yekka. Tomanya munnange. Aa, nedda nedda nnyabo, ffenna tuli bafumbo, tulina abantu betulaba. Kale tweyanza, tweyanzeege, webale nnyo mukwano, naye beera mugumu. Naye Kadima, sobola okubeera mukyalawo namba 2? Aa, nedda nedda mukwano. Kale tweyanza, tweyanzeege, tetujja kusobola. Kale ssebo. Omuwala Omukazi tasobola. ngaali desperate nnyo awo, tanoonya mulimu, anoonya amuteekamu ssente, kuba senga abadde anoonya mulimu yandigambye munaye eyo ku biti muyinayoko wenyinza okutandikira. Naye kati lwaki yalowoleza mu bufumbo tiwebunaamuleetera ssente? Kubanaffe abamasimu tulabe kyeboogera ku mutabbizi waffe owaleero. Alo. Abakigenze kitya mwe baletuweereza? Kale. Kale. Sebo. Mukwano. Ono mwogerako ne Sempala Nicolas Ebusiika. Yep. Sebo. Naye bannaye basajjamu abali mu situdiyo ababiri, bannaye muleme kunswaza nammwe. Aa, tukuswaziza kiwedde ekyo, era tukuswaziza. Kiki kyemutalaba? Owange bitulemeseza, bitulemeseza, ffe tuganye. Wangi mukwano. Kadima. Wangi. Mwebale tuweereza. Kale mukwano. Agamba tya bebi namayanja nankokabo? Gyendi mukwano. Mwenna abasajja omukazi mumutidde gwekaboggoza. Wangi munaye. Lwaki togenda n'omukazi oyo n'omutaasa? Oli ayagala musajja. Ono maama Sonko. Naye amasonko mwetwalire, tumukuwadde kasa nawe olina basonko. Wangi. Hello. Wangi mukwano. Kadima. Yep. Mwebale kutuweereza. Kale nyabo. Nze bampita Babirye nga ndi eno ebukunda. Babirye. Kaakati Kadima, Yep. tosobola kumpasa nembeera namba 2? Eh, sisobola, tekijja soboka babiri. Alo. Alo Kadima. Wangi. Webale tuweereza. Kale munaffe. Nze Juli Enyanama. Njagala oyo omukazi yeekaza banna. Okay, tweyanza nnyo banaffe, tweyanzeege ddala. Omukulu Kakoze eri kadi onyumira nnyo omutabizi wa Beta FM ekintabuli ky'omuziki. Webale nnyo okuba nga owuliriza, nammwe n'abannayuganda banyumira omutabizi, tubeebaza nnyo, tubeebaliza ddala. Mwebale nnyo nabamutuleetera omutabizi, nabagamba nti ku simu zaffe ya WhatsApp kwaweereza noti 75223796. Tubeebaza nnyo bannaffe okutuwuliza olunaku olwaleero. Yes, sir. Mwebale nnyo, mwebale ddala, paka olunaku lwakubeera lwanca. Tubeebaza.